so mwana yita kubwa nafaanana bw'ati. Aisha okumanya Aisha kakazi goli kabi mu bantu bonna be wandikolaganye nabo olabyeyo palaso ye muntu eyagenda mu maka ga bbaawo gw'okaayanira n'asanjaga buli kyeramu. Embeera eyetabuse kukabira asi ebirungi kati abasezaala we amukolimidde era agambye nti ono ajja kubungeta naddala wakati nga Alien Skin embeera akkiriziganya oba tojja kukkiriziganya nange byatabukamuko si bye byalulika kati Sezaala avuddeyo nga mukambwe wabula njagala osooka mbule mu comment section. Alien Skin kikyalina okukola embeera esobola okuba nga egonjola. Sezaala agambye talina kyayagala okujjako nga Alien Skin ateereddwa mu mateeka. Yakoze kino muwala wange nkiddamu nga nkigumiza nsaba Katonda amusseeko obusungu bwe. N'atematema kapa n'embwa n'ayonoona emaali ya bbaawo. Yakusembeza jjukira ate gwe wali omusuddewo olw'okuba yali munaku. Nakusembeza nakusera wakazigo na he gave you an opportunity to be in your kids life. Kati gwo kwatagana ne Palaso muno mulabise Alien Skin kakazi goli kabinyo. Palaso ye muntu in your lifetime luwandi bade tusana kwatagana naye kuki yabakola. Nkati oli wana oyasana buba kuwa abana nga bamulekera awo yali omunaku. Singa yali munaku wandivuddeyo kantu gwe. Wewe muze omuvandime gw'okabira muno gubatijisa omuvandime yayina amawota. Omuvandime ayina amazzi. Yasika ebigaaga n'ekyokubiri si ye mujja oyo yekka ye yagumira embeera embi kati embeera yayinu oyagala kubeera mu bakutijisa genda okole n'oyo nakawere naye akola naawe genda okole genda ofune passport ogende mu bwakadama kakazi gwe ogenda tulaba kimafya ate genda onoonye taata w'omwana omutuufu asembayo oyo asembayo gw'ogambye nti olina abaana basatu si wa Alien Skin kyekyakugobya ne makaago wonna walitambulira akati olowooza singa oyo baba bamutadde mu maaso tuba tutya. Omwatuuse ku poliisi bagambye muzibu embu muzibu nnyo ekyo tujja musobola kati mugenda kukola ekyokukola kakati ekyokukola poliisi yo webeerebeddwa si yesemberako amateeka poliisi ekuŋŋaanya bukuŋŋaanya ompuliriza bulungi naye naye erina abagitwala beba balemeddwa nansinza kweyongera nnyo obawadde ebbanga ki olyoke weeyongereyo siyinza nabbawa bbanga oliwe yali atuusa kulina obuzibu yabampa ebbanga. Aisha omwami wo oba abadde bbaawo wabula eddiini gye nzikirizaamu egamba nti edduwa oba essaala y'omuntu abaali azaamaanyiziddwa zizimu ku ssaala ezaanukulwa nkusaba sooka olakinge Alien Skin yeetaaga ofuna information ya taata ono taata mukaawu nnyo era ebigambo bye naye nga nina ne mukyala wa Alien Skin bano bonna abavumyevumye njagala naye omulabemu ate oba oliawo n'abantu ab'enjawulo. Obwongo bwe bulina obuzibu bw'oba oyagala okubeera ng'ogamba nti bano bazzukulu ba bano tokola otyo ebyo bye yakoze tebiriiyo ate ng'alina ennyina n'atawabula agamba bugambi musajja tebamuddamu nga yawasaawa ate era okugamba musajja tebamuddamu kale gamba omuwala ddayo abakadde bo bakubuulire eyo nayo procedure naye okukuba n'otomeza mwana yange nenvaamu n'omusaayi mu nnyindo kati munda eyo gye guvudde eba efaanana etya ebyo ebifaananyi bye mulabye nga abikutte munangira byo byabuntu yentunulayi obwo obulabe obwo butemu. so gavumenti mugiwanjagira butyo omulanga anti gega amateeka gavumenti ge mateeka si bakiri kakati egenda kukola kuba tituli balamuzi bagenda kukola ekisaanidde omubi akole bw'ati asasula atya naye ng'ekikulu twagala abaana abo ate babeere mu mbeera ennungi kubanga omwana waffe yabazaala. Tambuza video mpaka ku mufangoni munno saagala tusirike bannaye mbeegaire tusirika bwetyo abantu oba bwetyo bwe twasirika ku bya Aji ne Aji ati twagenda okomekeza nga Aji mutuufu nga Aji ali luzira bandi tunaso muleta mu kooti kuba kati ffe abagenda ku fango ndi buli kiseera abaana tubasanga babalabirira balina ejjajja balabika bulungi kati gwe maama oyagala bakuwe buyambi ki so kumuli oyagala buyambi ki bwa mu mpale bwa mu sikaati obuyambi bw'osaba bwaki bwe kyenjagala okumanya bwe tubakuwa buyambi ki bw'oyagala kuba abaana bali wa kitaabwe wa jjajja waabwe balabirira bulungi era bw'oba osabye abaana
togenda kusaba buyambi bulala abaana ogenda berabirira so bana ebintu bikozesa obwongo omusajja agamba abaana yabatika wamamwe nga nabakubeera sita n'abasuubiza banneebwe sirifuuka sita temugenda kuddamu kundaba otegeera newe ndifuuka sita mugenda kundaba era bwe yafuuka sita abaana n'abakwata n'abatereeza bulungi ne badda mu nteeka ennungi ne maama n'amusembeza abaana babeera ne jjajja naawe wooli bakulabirira otegeera kati buyambe ki bw'osinga okwagala gwe maama bwe kitwagala okumanya nze ebyo mbimanyi bw'oba toli wakabi abakazi tebavaayo naye kasota niwo okubeera owakabi ne kufuna kasente obukazikazi butandika okwejjaya ate nga gwalina abaana mu bakazi mwe mwetereeze otegeera nga bw'abaamaze naye emyaka 7 kyogamba ye lwasose okukuba oba le lwasose okuba nga takuwa sente ebbanga lyomaze naye omwana gwe mulina omwana omukulu wa myaka 7 oba mumaze naye emyaka 9 kyogamba ye lwasose okulaba ebibi bannaye mubeeremu temuluna mannya g'abantu Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amanya n'eddoboozi Haji Abudu omusomi w'edduwa. Nkola ku nsonga ez'enjawulo emirimu nga gikutataganyeko ebyenfuna byo nga bidobonkanye ne oba oli bweru wa ggwanga emirimu gyakucankalanako jangu kusomere ku dduwa okuva edda nedda edduwa zaabaawo edduwa zisomibwa omuntu n'oterezebwa mu mbeera yonna ebadde ekusibyeko akanyaga. Nina ekyoto kyensobola okukumira wadde oli bweru wa ggwanga nga toli kumpi wano n'ofuna omukisa ogwo nawe n'osomerwako ku dduwa nga nkuteddeko n'akabaani Allah ajja kukusaasira ajja kukwanukula. Kuba ku nnamba yange y'essimu 075 2 44 751 ne ku WhatsApp kwendi mpereza obubaka sobolo okuyamba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nenna tunulira nga agawagizi ga Alien Skin nga gajejemba era nze nengamba teri muwagizi wa Alien Skin asobola okuba mbutugezewe site mbu aludde site mboba ategeera nti muntu ategeera era nze natugane nga n'okuba omuwagizi wa Alien Skin olina okuba omusiru ekimala mbo bosi maane mbo papa omuntu atasobola nalabirira baana be mbo bosi maane mbo papa omuntu atasobola nalabirira baana be yeezaalira n'omukazi gwe yabazaalamu gwaludde naye nga tasobola namulabirira ne batuuka n'okuyita ku poliisi olabirira abaana boba otegeera nze nabagambe nga ekyo kidogo kifala ne mumpakanyanga mbusimanyi ogyawo musinga ki musinga otutegeera emirundi nga 4 okuyimba emirundi nga 4 muleke nti omuntu waba ayisewo mwe kyovola amuli bisiru sigamba nti omuntu akusingako ku level at that moment mbu yabajja okusinga paka ogwo gudago gusiru gwe notalabirira mukazi wona ne batuuka okutwala ku poliisi nga tosaana kutuula n'oteesa n'omukazi n'oteesa ne mukazi wayina n'abaana kisajja na kikulu kiina n'omwana wa myaka 7 neera nga tekitegeera kijejembuka